Walo kuwa wafunye mudiri watu unze mwanyi zogo looza. Na wagenda kuduka mangu ogule TX. Nida sebo. Soko wafunye knowledge ye mbo jogendo okugula. Ikuletia. Zito jeno suppliers. Tukola sabuni, liquid soap. Tujidumula tumutu nda kumuka nana. Bubango ina empty. Watu ina empty tuwa tukuzwe vidi vidi. Netujia ntubila na jig. Bine vya infectioni, maruari lo. Jike yo mlonji nyo. Nesidu mla nisiwe tutukula kumituwa lukumi. Ndugani tuweda na kishirikita clean master. Mutoileti, mubinabile vunya. Oteka putesi mazi no yuwa ino ukuta, no yuwa ino ukuta. Toda mkuli ya kuchuunya chonda. Namba ya angeli 0782-023-083. Lewa nyingide kumba kuletia vuletezi. Okay, kwa niliza atulava ku Dr. Kwef YouTube channel. Aunako olwaleero tugenda kuogera ku bitali bya bulijjo bye tutera okwogerako ku channel eno ekitulo esooka okwogera ku nsonga ezino ebizibu ebizze bibalukawo naddala mu wiiki zino ebbiri ezisembyeyo wano mu ggwanga lya Uganda mpozi n'ebweru w'eggwanga twabadde tulyawo ne tufuna amawulire g'omwana wali ewakiso omwana wa Dr. Andrew Obuku embwa yewaka yebaleta okukuuma awaka ya tolose okuva mu kayumba kayo nerumba meidi nemusinza amaanyi nekwata omwana we waka nemu kolako emikolo ng'enjogera enaku zino bweri omwana yadusiddwa mu ddwaliro gye kyazuliddwa nti yavudde mbulambu enseeno ne omukozi essaawa zino ali anyiga biwundu twabadde tekinnabaawo wali mu ggwanga lya America e New Jersey era omwana wa miezi esatu yatiddwa embwa yewaka. Ekyo nga tekinnabaawo sabbiiti satu era mu America awo era embwa yewaka yatta omwana wa myaka ebiri. Enkolagana wakati w'embwa n'omuntu mpanvu nnyo abagigoberera bagitulesingwa emyaka nga omutwalo nga gumu n'ekitundu emabega embwa ng'ekolagana n'omuntu era abageresa era abasoma tukimanyi nti buli wakubuuza nti who is man's best friend tuteekawo nti ye dog kubanga bazze bakolagana mu bintu eby'enjawulo embwa ng'eyambako omuntu okuyigga embwa ng'eyambako mu bukuumi embwa ng'eyambako mu bintu eby'enjawulo abamu bazitwala ne ku level eddako bw'ogenda mu ggwanga erya Japan waliwo embwa bagiyita Hichiko. Hichiko yali ya byafaayo nnyo mukama waayo yamwagala nnyo mukama waayo nge munonako tugeze kupaka taxi wezamulekanga ne munonako ne badde waka ne mukama waayo yafiira ku mulimu teyasobola kudda olunaku olumu mu myaka gy'abiri naye embwa yali eyagala nnyo mukama waayo nti yasigala ejja ku station we yamusisinkananga okumala emyaka mwenda era buli wetwogera ku royalty obwesimbu embwa eyo ejja nnyo nga ekyokulabirako olwaleero ndine mukwano gwange tutera okusisinkana netunyumyamu netumala netuyitamu naye kukyaguddewo ate nga kati mu America yokka ennyumba ebitundu 48 ku buli 10 balina embwa kitegeeza wano mu Uganda ffe tubadde nnyo emyaka giri egy'emabega tubadde nnyo ne buno obwo bwayo bayita ndagawo ensula bubaluzunza buyita baluzunza buzunga ku kyalo ne kadde eno n'okasanga ku makyafu abajja okukola n'okasanga nga kabeera kyengera naye nga kaasuze busega kati kapirimpya emisinde ku makya kaddedeeje kasula ne bannyiniko tebakawa mmere oluusi tebalinaawo naye nga bakamanyika bwakaawo ne kakati gye tugenze tulage eno mu maaso ebikomera byeyongedde ebikomera mu kweyongera ekireese ebikomera okweyongera bwe bulwa lw'emirimu abavubuka tebalina mirimu kati tebanyigira nnyo mu bubbi kakati kuba emirembe giri egyeddo bikomera bitebyali nga bingi ng'abantu balina emirimu gyabwe abavubuka balima abavubuka balunda nga bafuna ssente naye kati tebalina mirimu bayingirira amaka g'abantu ne babakyambwa ne babayisa bubi nnyo kakati bw'oleeta asikaali naye muntu yeebaka oluusi akwatagana n'abagenda okubba kakati embwa nekizuulika nti ye optioni kati eringa eyasigaddewo eri abo abaagala obukuumi Johnny dogidogi wambwa soko obuze kubatulaba mbalamusiza buli kiisi buli muntu waali abatulaba mbalamusiza mwebala emirimu nze ndi mu security ndi mu byambwa mu department y'embwa
oba mu mirimu gyembwa kakati mukama wange bwambuuziza ku nsonga ezibaddewo mu nsi oba mu ggwanga n'olwaleero tuli ku ishu ya mbwa yesimu tuliko kakati soko mulie embwa zino ziyingira otya nazaliwa mu family ekitange bamwita Captain John Kakooza ate nze Junior John Kakooza amanya agobuzaale oba agechika na yenze bwe twakula n'embwa waka bwe nakula nange n'ensumuka nange n'engamba ne opting ogenda mu byembwa nembiberamu nembisomako nintandika okubulira nembeeramu services z'embwa okula n'embwa wakotegeeza ki nti twazaaliwe waka tulina embwa nga tubulidinga embwa zaffe ziriwaka zitukuuma tuzinaaza tuzirabirira tubijanjaba bwetu tunga tukuze n'embwa ewaka era nga ziri part of the family yes kakati nange bwe neetongola nange neenkola ebyange so omulimu gw'okubulidinga gwali mulimu gwa waka gwa family gwali gwa waka naye nga fetuli gwaffe gwa waka just home use awaka naye bwe nadde ate ne gitandika into business kubanga bwe natambulanga n'embwa mu kizungu munedda muno temwabanga mu bantu bangi eno ffe makindi kefe otambula n'embwa zo freely emmotoka ntono ku luguudo otambula weegazaanya ne kati tokyasobola kutambuza mbwa kuva kibuye mpaka mu kizungu mpozi nga gw'ogitambuza ati n'ogigenda mu kizungu mu miti ewatali bantu kubanga abantu bangi drainage eno bodaboda muntu pedestrian tulina bw'otambuza mbwa ate mumateeka olina okutambuza embwa ng'eri ku side ku left hand side titokanga muntu atambula nobera free nayo naye kati tokyasobola abantu bayitirira kati ebyemba niwe ogenda okulaba ng'ozisigazza wuwo waka kati nze nenkifuula bizinesi naye bwe mbanzi tutte wala nga koloko airstrip mu bisaawe eno awantu awatali bangi kololo yentambuliza embwa enkolagana y'omuntu n'embwa gwoyinza kujogerako otya embwa ku bbanga lye mbadde mu mbwa embwa tegenda bwekutegera nti ono mukama oba bakama bange ebategera nti bakama bange abatulaba tuli ku mbwa kati zino eziri buli tubuvuddeko obwafu obwokukyalo bobyuku twabuvuddeko ddoo tuli ku mbwa ezawaka embwa mu mateeka katwogere bwe tuti okusinziira ne ku kyabaddewo embwa bwe mubeeranga n'embwa ewaka buli famire memba wa waka ayina okuparticipatinga mu mirimu gy'embwa ewaka Buli ali ewaka ayina okuparticipatinga mu mirimu gy'embwa mu saavisi z'embwa ziwa mmere zifumbira kulongoosa sigamba nti gundi olw'okuba mwaleeta helepa kafirimbi kafirimbi jangu ejewembwa jangu olongoose wano nedda sebo kafirimbi embwa siiye embwa yammwe mwabaawaka kubanga kafirimbi yajja kuyambako ku mirimu waka sibwe kiri kakati bw'anaaba agenda mu December ewaabwe mu kyalo agenda n'embwa eyo ate ng'embwa eyo yamanyiira oyo Kafirimbi. Muwamwe mwe waka mubananyine mutemujiwadde budde. Era ne mama wa waka oba omukyala wa waka yego ayimirira wali naga. Bwe kafirimbi jaye mbwayo mwana wange. Jaye nayogera ku kadigambo bingi nnyo. Kyo omusajja yagula embwa. Yes. Naye tasiibawo. Kati ate ne mama we waka embwa tajagala. Webali nnyo. Kati kafirimbi. Akafirimbi yamanya embwa oba meidi. Embwa gwe yategera kubanga yagiwa emmere. Yalongoosa. Yo neemutegeera nnyo. Okusinga mwaba waka kakati goba kubira dadi dokita kwef oli ku mulimu ku CBS dokita kwef mbwa simba erumya gundi wana Brian ne Susan ne gundi kambi mwe balumi dichi mwe kulide wali how kamwe balumi why te abana abo te bamanyi mbwa ate mwe bazadde bamwe te muba wadde chance bana ku getting used na mbwa ziti oli da kantu wako kati au tugenda kutukawo njalo mbuli edio muntu lwe yetaage mbwa lwaki abantu kati omulembe guno abantu abeetaaga embwa ewaka bakyuyitiridde muyitiridde basikaali baffe oba bagaadi bamwe bagaadi bamwe nze si bangi kubanga nze si beetaaga bagaadi nabo bantu ekisooka omuleeta naye ng'alina ebizibu ebibye ekirala anywamu kawalagi ekyokusatu mumupakira emmere n'ekyokuna mwamuwa comfortable zone nti yeebakana bulungi mwamuzimbira akayumba gali makaage ndoza ne TV kati mweri kakati ekyamuleeta kyajja kukuuma wano waka yakivaako dda ayina ekitanda ayina TV anywa yalidde neyeebaka saabasajja bo baamubazizza dda oba naye ate pulobulemu gye balina abo balina emikwano mingi araundi awo afuluma emisana n'abaana ne banyumya ate olumu bakubala toliiwo n'abaleeta wano ne banyumya
neba nyumye mipira emotoka ya yagundi namba yo yagundi neba nyumye biboze boze bi so abamu abo balesa simikwanu ji balaba wali wali we motoka spare we motoka ya tunda ali se una kagali kwa gamba yajja ku motalinga kulaba ye wana jira mu party tu uli akantu wako kakati ogenda ko kulaba muna kuntini nyo yasikali ye ba mutegera weakness ye bo mwana anyo ye bakira dala Nina mukama wangu aliko PTC wali askari mshale mukama wangu waambwa nkola nga kumbwazi nkola ko bichi yafulanga ba askari kavamu wa ba askari bebaka ninga mayi yo kuzuka je gwe kino asanga askari nga yebas na mujja ku gwe kibundu che naga na chitereka mu nyumba ye ye na asirika kati askari kusawaza 10 nemu zibazuka gwe kutwala abana kusomira nawo wamuka nalio kalimba apa pipa zipa tute mundu bayise wali simanyo uli choko mchala ye emuli ye yagiterese oyo nagoba nakwira bakamabe ndono mutwale ono mutwale eno atono mwali ta kintu kirala ono saskali acha sigo musebidi nemugaba ndo baskali wali bavuddeko obere nembwazo so in this district nyoko bakoze ne baba baleta waka eranza abamanyi nze ngenda nemba briefing Nimugamba gwe wanoti waze kuchala wano si wamwe waze ku mulimu waze kola acho sana mu nemboko ku machanya ologolo satu ngoro zachi nati abere ku muzuri abere ku kulanyini nebo atabere yajja ku da amanyi gwe baba manyire waka watani ko kulagira ku lwacho parking zawe moto ka mujije mu jitekeri bibiji ochigere kati ya yaloza ali makagi nyira byaje yava so embo zidi dokitegeza obunafu bw'abantu abetuleeta okutukuuma bwe bubagobeza neba drop neba lita option yokubera nembwa naye okubera nembwa ate bakama baffe nabo balina problemu nene nnyo tebafissa budde bwambwa covid yono fe yatuyambamu abamu bamanyira embwa zaabwe tolewa nti buli kimu kine kirungi nekibi abalaba abantu bagula nnyo nembwa mu covid eze nasanyuka kubanga bala ba security tebalina bulungi embwa weziri bazagala bala ba obudde webuli okyegera naka njagala yakabwananga njagala yembwa nasanyukanze nibaziwo obudde naye luli bakerakera 12 akoma osawo banya 5 tategedde nembwa temumanyi era abantu abamu basukala kuba simu owali kafirimbi gala ogete njoko ya kube simu yenyinimu yenanyiri kati oyonze bwanzi jadde wanu Doctor, nenga doctor, nana mufiso budde. Njaga njogeza nnyo n'abantu mostly ku weekend. Nyumira nnyo nga family weli ku weekend. Nze mumpite ku Sunday. Njogeye kwena mu. Ng'abaana we bali, madamu wali, na nawe woli. Sagala kwogera nawe kubanga tojja kutuusa bigambo byange eri. Ate nze mmwe, byanjogera biyamba mmwe, ewa mmwe makagamu. Kakati njagala nnyo okwogera nga muli wali nti bannanye embwa zino si zaagundi. Zaffe fina. Ate nze sagala kuwulira mugagga yenna agamba, nze mbwa yange nze. Ewulira nze nze kansanyi we mmere. That is trash. Icho tekikula. Family member ina abantu bana batani waka. Goloza nti embwe tegere gowe kagomu. Boli lwala oba boli genda safari, ogenda ji, ogenda kulwala nayo, oba oli genda nayo safari. Nzidam. Nyeda sewo. Kakati ogireke dani. Ola bandoza. Tabu. Wali wembwa bajitunda ewantu bambaje kwa police nsambia yune bajitunda mu bifebe mu nebali mane bajitunda gwe kasanga te kunda gwe doctor message mu ndeli ne bajimaza mu kayumba emyezi mwenda ngatefuluma basi ndika bimere bya ebiswani bya mere ne sanga ebiswani bya ebibucket ya bibakuli oba bimeka omanyize embwa sina embwa jinja zembwa enji wali respecting te embwa eh stubborn nange tuning oba stubbornness wayo bwe buli ne twabike nipira Emyezi mwenda nga bajigula ne nga bajigula bajirine waka nga tebajigulira nga bote bajigulira bajitya nkambu kati nze banonyeza nze atatya kati olwe bayamba ki kati obaga bayamba ki nze simanyi bajigalira ate no mubbi omanyi na ababbi babbe emisana okimanyi ababbi babbe emisana kati bwe baba tegere bali bayinye mbwa ate mbwa bali kabazigalidde ziri mu buyumba baso olokola chaba okufuna chance eyo ne bajja ne emisana nga gwagenze kola mwagenze kola era ne bababba Embwa mateka yali badenga n'emisana zisiba bwe mwagenze kukola nga tewali kade kagamba nti kati tugisibye mugisibe we ya necessary eri mu kikomera kyamwe si kyamwe si wasibe ebintu si byamwe ne maidi yemumanyi ekuuma ngeri mu kayumba ekuuma wa kubanga ababbi bajja anytime si bwe kiri bwe baba bajja obudde kati mwagala mugisibe ekuume kirokoka ababbi bakyusaamu n'emisana babba So, kati embwa mukama wangi
tufisirizo obudde embwa eri emyezi omwenda bwatuuka yino ogijjayo nanti nze kasitanze embwa becoming stable nanti nanti nga wali stable ninjijjayo ginazanga yuna ekyuma ewunya yakwata kubanga ekola buli kasasiro nyene mukola muli ebimere byete buli mu kimu kiri muli kyokka nno bagijjemu nga wali wagenda gwejjigula ate ali samoya ntinda ate abagenda okujigula okusinza nga bemanyi background yaabwe si bamanyi nnyo ebyembwa naye mukwano gwange agye batwalira mugamba banno batwalira n'omutemu naye simanyi kino avaamu naye nze ekindeese kubakolera ku mbwa yamugitwala mu kifo kiri siwe kiri ntigi naye ebisigadde ndoza tebijja kuba byange kubanga embwa eno yeetaaga abantu okumasitalinga eno embwa ogitegeera naye olaba tocha gye bagitaddeko kati embwa eva mu kayumba ako ebaddemu myezi mwenda olowooza ne bweneeba muntu wa waka bannange ebintu ebimu bintu bya bulijjo kakati embwa nengitwala yo neginaaza omanyi naye embwa zisensinga nonno naye alimu olubwabwabwa naye neetereera mulayini naye gwe beera mukano egamba ono mulina kakati nengikoleko netugitwalayo naye so si ebyo byokka byokka omulala yasiba embwa olujegere n'agisiba akakufuluwa yali ntoototo ndowooza embwa neegejja olujegere we lugisala te lumanyire we lugisala luyingira ne lugisima embwa ng'ewunya dokita ng'embwa ewunya omanyize bampita jogo kulyonoonese kaakati bwe bampita kulyonoonese nengenda nga nina okusalamu olujegere luno lwayingira mu nnyama ng'oggyeko okuba nti tetuwambwa budde kwakati ekyo kyakugiwa budde nakugitya biki ebirala ebifuula embwa omutemu kuba nalese mukuumi kati njagala wano weekyukira wano gulire weriva yalidde omwana simayi awo katandike ekisooka omuntu okuba nembwa wano mu uganda ganjogere wano mu uganda fewaffe olina kutandika ku german shepherds johnny german shepherds ebyafaayo byazo ebitonotono byenasomako abagermani bazibulidinga kuzirwanyisa musematalo owokubiri kakati embwa nwanyi eyo bulidi nze ndaba nzibu nnyo yeyaliwo ebiseera ebyo embwa enwanyi weziri ezitayagala kumanya oyinza okuba ne german shepherds zo taano wano nendeetayo embwa emu pitbull egi n'ezitta ezo zonna embwa egi pitbull yeva ziri nnyo mu america bungereza bazirina ne canada bazirina mu nsi ezo ezakula nyimpi nyimpi ziri wano naye zirinanobwoyabwebasekuyeyo kabinyakoteman shepherd sa local dog ye kati tebakyajogera kakati waliwo embwa gye bayita berijan malinois kalinga nga loko kalungi nnyo kati tukakozesa for sniffing tracking kati nebakanoonyesa ne ba labels ensi ziri ezategeera ne congo wano nga banoonya ba labels bayise wano bagenzeewa kivu zibanoonya era babakozesa nnyo era bwogenda ku bisaawe ebyategeerekeka ebiriko obubwobu buli good at tracking and guarding bwe kawulira sauti yonna ekubye owulira ka sauti ako kalina okunoonya kiki ekyo ekikubye eva kali security conscious kali bwe kati german shepherd yeebase wali yeefuluta n'okufuluta olwo ekola kiyo mwe mwategeera eyo mwelokale wano mu uganda gye mumanyi naye nga german shepherd omuntu gye yalitandikiddeko bweba mumotoka tandikira kavitiz german shepherd mumbwa ezettabo kekavitiz nungi nnyo do you know why nti eri obedient nnyo eri loyal ewulira etegeera eri twenebo etegeera mangu ne bwogirekere gwomwana gwemukuumaawo nebeera naye ne bwagwa mu swimming pool esomulamuli esikiwinga nemugjayo german shepherd yeyo gyola naye lwakuba abantu breedings lokokagizaddemu simanya kaanika neeva ku mutinbunabuuka kakati naye embwa muntu gye yalitandikiddeko nti natandikira kavitiz abitize nekavuga neninya nenfunamu akasee nefuna stalit oba nenfunayo kapulimo kapulimo bolaze ku kikaki nanti kakati otandisa okufunayo nga kadobamani kadobamani dobamani mbi nnyo nebagiyita dobamani pincha teyagala kuwulya kakubye bwewulya kano ejja kubogola mpaka kumaca bwekawuula saa mukaaga
paka kumachanga gwe bugula paka lugula oje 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 kojame WhatsApp chichi obadde chi egendewo ye kwe gambe ndoza mukama wendo achitegede ndoza wali wakaku teyagala kumanya na yama ntubo na abagala kumanya mbwa first of all nonya dog expert because I'm among the dog experts ononye amanye byembwa nze bongama toyagala mbwa Dr. Kwef nino kusoka ne kugama nchazake u inga sinagulambwa katunagulambwa bonchaze nze bulibwenzi jja wano ntegeera ndaba weakness ya mmoje mulina kusinzia Dr. Kwef choli kuwani ate mutandika butandisi German Shepherds nitufuna jamani gobo gana noli nyama dalo unakutandikira ku dalo lino guno wala mpeno notandikira no, kweli ojisotia notandikira oba ku rotwaila kati waliwe chikaba chita rotwaila rotwaila mbwa nonji nyo for gardening na ye li very short tempered dog breed so tojiwe wecha bot simba buliwe bange bade feelinga bulungi guno lekera awo nsobola kulumu sima oulia akantu wako gobo jeno ogama ye bale chisuzani no sanyuka esule gokuluma ye nyiga eri teri kebyo teyagala njuno na sose jikuba sima ye nyiga yo budde bonna olize ozo ne mukama wayo otani so mukone o mukone che dokita gwe sebe ya teri kebyo tu buli bwe kula mu myaka etandiko kula okuunga unga ocho obuta kutegera Nye dokita buli yoye mukama wangu basi yeye. Kati one day ijja kugwira. Kitegeza wali nokubawo ne limit ne oganti embwe eno tubadde nayo si. Emyaka bwejiti jiveko. Si yakuteeka mu kiramu. Pozinga mubadde mujagala nnyo muja tujimuntalinga bakuwa tactics jikole boti tujitwali wetu jiweka treatment. Embwa ya mwe kubanga cause a savings more than 5 years. Kubanga life span yayo ya 8 to 10 years. We were 9. Age of that breed because when the breed ina lifespan yayo. Oh. German Shepherd ewanga enza nokuingira emyaka abi. German Shepherd. German Shepherd yeye. Ne dangerous ne setandikira zitera generalist omuntu wandi mu advise nze kubera na mbwa kumala banga chi. Mbwa swaga kubera nayo mpaka bwenego wali nefa. Because a quality ati nawo jitegede nayo ne bategera. Nacho gambi ezimu zivako. Nacho ezimu zivako. Tuli kujama nshepa kikati. Okay. Bela na yopaka. Paka bweli silika. Nyinge funa tweet. Omanyi embozi linganga bakade wafe waka. Ntijaji wafe mluwa debo. Nafuwa mgongo. Tasha kutegela. Tasha kutegela. Yeba kutegela. Tasha kutegela. Nchaka ungezi. Kutegela. Kati yembwa. Oh. Kati bambamu agama majifezinga out kati. Nao jaji yao nja kugamba ugeno mufezinga out. Ate chotajia kusogula. Kakati mbwa mweba tegede. Ma yine dobo zili yonti akamotu kako aluteza yili yejia. Nye kutegeira. Buo chuse inzo utakutegeira. Ngeri jiwa chuse wa mkatira. Inzo utakutegeira. Na ye tutandikile kujama shepherds. Bolibuwa jitegeira nyo mayro gama. Mwoto keno njifuze nyo. Mbwa tukenda mchalo yesere. Mfune ya akamotu kakama nyumu. Noyongira kulevu. Nengo ready ofunye knowledge temuntu kubajikola service bagule mipira bachu sabichi obitegede kati nyembwa tu embwa abana abamu abaine ebyejo makage ngenzemu olokuba mubagala nnyo mwina nebyejo binje mwina ne sente mpitirivu muloza sente ze mpisa mwabagagga ngamba mu no basonge mu mwabagagga mwe muloza nti bobera ne sente nyingi Nabana bonti wapatwalira ku silver plate gosubira nti sente nyingi zempisa nedda abana olumu tebabala medi wabo litibambala mmagezi anti oyo zempe meri na sabeli mukama wa muchali namuka wa mwana wange lwacho mu ABCD simula balinga bishina ayogera bina byalegala ikintu kichamu omwana mulage nti wokoma okupa kusomeja mwinga tozuteke wali obazinalize obazoze sigama nti mukozi seba jagenewo Nemu chana museveni mukozi, Fina tuliba kozi. Na hiyo wachi gomwana utolegala yige milima. Bakama ba angabo, tebagala bana ba yige milima. Kakati olumu abana baina, bali stabo ni waka. Baga na kayumba kembwa. Nebata niko kusula yobu ti, baka chukayama inja. Chibako mnyo natologu. Tamu yo, holiday yo nova, bako zebi. Gosiba kumulimu, ni madamu asiba jasibi. Embwe balaba. Bachi koze for... Over for how long? Miezi, mwaka. Bajja babikola. Made itabagamba kuko. Hemu neyo, mwana wa mugaga. Mwana wa mugaga. Amulopenti kuyamu kudyo luji.
Kakati, one day, mistake ejja. Omwana embwa, e penetrating. Oba tebaji sibi, oba bichi. Dokita kankunyumize yuka, nababi neba ingida kuchisere echo. Ngabana bali buwelu. Nganababi bali ingidi. Amuashua lingiyu, embote zigoba babi eche unisa. Eja kusoka kugoba. Zigoba bana. Ziruma bana. Ngababi baba duka bagenda byabo baba baba nyiza nokusala nga baba babu binga embwa ziruma abana babo. Buchiba chisobuse. Kubanga embwa zaba nyigira da. Ziri, you know, zanyiga da. Kati bali ukeba kubiri simu simu ngo liko office. Dadi embwa zirumya gundi na gundi. Ono uli rote ole, oleza bechisele cho. Atite bajia kunyonyola. Lwachi. Embwa bano bujobi bazikola. Weba nyo. Oja kuchia wambo kambe. Bazite, bazite gundi wambo. Jangwa zitizi na embwa ziruma zi. Kati nzengaze mkutegela kwange nzebebe nawe zemba nabisomye danga nabitegede kubanga I have to okubuza bibuzo why nze magambi mukama wazine mbwanze ganze twali fulumya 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 bisirani twala twala fulumya bisirani nganze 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 kwenze teminga mulaini na mpita nga dokta kwefa ngamba sebo njagala yembwa ngantani kamu mungu zakone kuzino zenze je wa wa mwami gundi zentandikirako kubanga yeti yategeera embwa abaana be bamulemeseza ate abakozi batya omuloopera ensonga ezo ate naye mwenyini tazifisiriza budde singa embwa ezo azifisiriza obudde nga n'abaana bakula bakiraba bagamba mbwa zaffe kubanga nze eva nze bwe ngenda ku baana nga batya embwa no don't worry tya kikwateko petingeko ejjajja ajja kutandika okufiri olumu bambi baba baagala abaana naye abazadde n'amubogolera alekanye embwa egenda kulwaza Iranza mbuja mbuja. Aba naba naba nina ala jizizo. Nanti nidu. Kibayina. Baliki mbaliki. Iranza mbuja naze mbuja mbuja kama bangi. Aba naba iti dadidara. Tunaze fena. Zwa ziba unyiriza. Ziba ulia. Ziba lapu. Ata ziba mani. So. Elintu vye mbuja tumanyeba kama. Nzo mtu. Anzo kujanga babi yeko mbuja kaya. Baji bieke bintu. Baji bieko ubu. Saidi mila. Ngabu umanyipo baba. Mbamu gaba. Wali wano msajia ine mbuja ya machi ndiyo. Mbamu ita Johnny dogi dogi wambu. Hey. Wamba, mangabi onye mbwa. Sikoza sebo ye. Bati njaka ye mwe kambwe. Koza sebo nzina. Odi uda wan, di machi ndi wanu. Kukrai makisi wanu munda wanu. Okay. Kali, kati ganzi je. Vijia. Numulaga. Wali wazi, wazi mokwela, wali wazi, wali wazi, wazi, wazi. Ya, meke yo, njaka ye yo. Sebo jakumpa milioni nyane chitundu. Payo na heri. Koza jakumpa yo satu heri. Haa, nyingenda kuwa mukaga, milioni mukaga. Zenjakala. Nga, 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 sema mukama wangi wa tuzitwala kololo nazitwali kulu ne tuzitutte kololo tafunye knowledge ya mbwa ulira aguze mbwa mu wiki mu mbwa je kubata cha shola kufuluma mu nyumba kugenda kule kubata tazimu manyi simanya ulira kati ziba sazeko nga nkubira ni simu sawa nga 10 ne mbwa wambwa mbwa zitulemesezo gele kutwala abana kusomero kunza ati chichi mbwa zagala tuluma kwanza mukama insindikira emitwala asatu nzije kali ganze ganze sindika nzinga nindi wadi ngimbwa so mukama tokwen kolenta twala embozi bade zomiyela ku no mwana wangu video nze mukaga muiki gasigenda kubanga tafunye knowledge 1 2 yagula chinyumo lokuba mwami gundi alina doctor alina nange kanfuneza doctor bweba motoka togula nti lokuba doctor kwefa ina landi cruiser nange ganji kuli kubanga tuma kwefu ye ajira agmentinyiza atia okay goloko bafunye mudiri watunze mwanyi zogoloza nawo genda kuduka mangu ogule tx ni the same soko funye noliji yembo jogenda okugula ikoletia kati abantu bali mwembwa enwe bintu ebyo bingi ate bingi endabidira yembwa tembwa nyangu mbwa nyangu ze gokunze tolokula bijira joni yembwa nzibu nzibu kumutia. Gwakugwe nzibu kumuchi. Nze ndaba tuwali mkovid wano abantu baso mbiobugere buwe nkoko. Abantu baso mtutana funa na chari. Alimu kuno nyame kilo zambwa. Kakati wa chiba checho. Tewe saba kubi utasuhula. Familia yu ya sibe njala mkovid. Yasula kukwe njala. Hii nimbo chichimu. Kubanga pa, nimbo yili part of your family. Ngabwe ni nao mwana. Ngabwe ni nao mwana. Bwema niti haino kulia. Nimbo haino kulia. Ate yu yuwa lake. Nti mbo jiwa 1 million. Tulifena, ujiwe di 1 million. Na yuko familia kwa manyi, kilo zeli ya gwa lunaku. Washitegela. Na ina mukama wange, na ina naiba wa emu yenge, na yaga li imbwa. Na professor, bambi tanga bambi, late, na professor Johnson ya Chon, ya li mfaka tuwa veterinary, ema kiriri. Na ita,
omwami neighbor wange ngalagala embwa mukama wange jangu olabe embwa waliwo muzungu wano addaye bulaya embwa walize n'ogitwala nituvuge netugenda ge makeri tuke makeri omugaga omanyi bagamba ha embwa eno nagisobola wabeera kilo meka olunaku omuzungu bwe yawulira ekyo n'agamba doctor please put my dog asleep do you know why kubanga amanyi ono teyesobola bwakabidde ng'abuuza nti erya kilo mmeka bwakabidde kitegeeza tegenda kugisobola webali ntolina kyolya nga gwolamuzambwa fa ku mudaala ago genda gwolabirira emmese ndoza zosobola n'enkoko gulafumu tulabweru toba nababbibo webali gwomanyi gwe n'embwa namba wano olina okubanga ojja kusobola okuliisa embwa embwa zo ziri ku menu buli kanaku tu nze bakama bange zabambaga tugulewe fa kafriji kana akatono tugulenye kilo 15 oba abiri tukastocking ezenyama inze mu covid inze embwa zaffe fe tezalumbako fe njala embwa egirendeka nanti kati omanyi lwaki kakati ate gwe omwaganye mu okulya omwaganye enkoko mbaata mbuzi neffe embwa ffe tetugenda ziryako nnyama tuzirabira tukuuma era gwe mmotukayo dokita kwefu bakama bange n'abali mu majja abalina security n'abalina bagadis ekyewunyisa balina emmundu ne bagadis ate balina n'embwa nebolooza lwaki gwe tebasigaza emmundu zokka golooza lwaki neera n'embwa bazirina kiro 15 webali nnyo so kati kwegamba ekintu ky'embwa singa tukyagala nze dokita kwefu wuliriza kano nze nondeeta ente 3 wali nti ogenda kuzimpa nze sizaagala nze mpango embwa eri mitwalo 6 7 eba ya myezi emeka ente namba ya miliyoni mu kitundu ku 2 ennyana eba ya myezi emeka si myezi nga abamaye ebyente si myezi nga 6 nga 6 akusente emeka mitwalo nga 6 ku 7 nze akabanga ka myezi 2 kitundu ku 3 nkatunda sente ezo owulidde hali banguze embwa actually mfunye ku mikisa loja manager spice dana yali agira kumpa embwa mumanye era mukwano gwa azina yali yali au na duka yo na ngamba ngina ene ebwe nadeke yo ni ngamba embwa eno mbanyi na kachisa ezo jisa ku menu Dr. Kwefu abana tebana funa kya kulya nyino kusoko kumanye Dr. Kwefu ngamba basebo amwashuwa lingi to manyi kilo za family members boze bali apage webali nnyo tu mu office gy'okolera ne bakoligi bo muyina restaurant yammwe oba gwe muli akameri nga wageze mu kamotukako n'oteekamu bu buckets obwo leftovers ze ez'oku office yo yokka nga bazidwopinga wali kabaketi ako n'ogeebana abantu benda bakumikolo webali nnyo nange kyekimu nange akuye bulungi nnyo esuutu bwera okulaba mukolo gunaatera okuggwa ngaayita mubafuemirimu ngaakola mingi nga buli gy'olaze olina okusooka ebirowoozo olinaku okubala kubanga naawe gwe gy'oli ku mukolo gye wagenze tosobola kuba comfortable nga famiryo ng'enjala nga gwegiruma nga tonnali olina okulooza ekabaki webali nnyo kyekimu nembwa olina ogirowooza olugalikumukolo bampadde bufe naye nze siina ze wengena zekawebere nga wafudde omuntu wahaira keki n'okuja ebyokulya gye ebiri Taka ebene abakungu bazimu gye mulingo ga. Aha, weba. Za soka zikwenye mbali ka abakungu bazine badi. I'm last man standing. Ninge nenkola mu operate nef empisa mu drive. Wechegera. Mili munga bujiba mingi. Nanti mingi ye atene embwa hajini kale yembwa embwa kubena nti nyonjo. Okulia kuwedde paliyo. Dr. Kwef embwa tuina mentality zileze wa mu mchale eri mu jimwa kulya. Ngembwa mukweka nkweke limbande. Eriwo olukalaba mu lujjalu. No. Embwa eno okubeera mu ango weya bayi eraba geti kyekize ku geti. Kakati olaba ku maka gano. Eno yembwa yalibadde oli mu kasunda. Ng'eraba wali geti weri ng'eraba ne wani. Wetabaawo ng'eri wali ng'eraba wali ng'eraba ne wani. Tuwekitegeeza kye ŋŋamba. Naye embwa tukweka nkweke temanyi kigenda mu maaso. Efuluma nga ne wakati manyiwo omuntu omu n'omugamba mukama wange zimba ennyumba nze nsembayo okukola akanyumba k'embwa nina okunoonya wenzimba location y'akanyumba k'embwa mu kupulaani y'akanyumba k'embwa kalina okubeera nga waliwo ne drainage system nti weyabayi tuwozezza amazzi we gagenda si bizi kunyumirira wali enswera no embwa during that time baali badde bagiyita nikola exercise
nekola popo eri nechekala mu ne stretching nani nyokumazi 15 minutes ne dayo de mateka wano fe Uganda ne bali bebulaya baba nafe embwezi bila buli munye mudiyo ate embwa nno kakubuleka chai badde bayito nyo ne bane tigana mu nyuma ne mukisenge Joshua ngabwe yingira kobera mu kalina nyo ngabwe yingira mu kalina. Do you know why? One day ababbi basobola go kujja wano ba strangers ne bayingira mu nyumba. Baulia mulu ala eh sisi eh kati embwa yakulanga tesala wano genda mu dio kachikira na ye wulira ne yagala kujja ne tegenda cyajingira tesala na ye bwe banga yakitegedde wano kuyingira buyingizi wa de wali wembwe za manyanga ni poroti ya mkama yewe na bwe kugoba kasetu kawali wawe ngatesuka nati avude mu chete tesuka territory yayo kati munju te mujiyingiza egamba byonna mu bikole munju we bali nyu na yenze ne bweru ye wanga na ika kati embwa bait mateka yali badde tukabuli angu tuli ochegede ngatuze mu bya security era tuchali ku sha security embwa ina kulira metallic dishes muswanyize ebyuma abana ba tubadde tujifunira bine bucket byane bucket mama nyabo no bali no miss manya bo domala ba wa oyire ba ro sima bichebyo no mu security chote chote fact metallic unajifunira swani ya pasi eswani nge olaba ngabo no butasa bino obugitali ngabo no bino no bushaininga ngabo ebutyo ngakali woshe bonga ka plastic ko yatereka ensu nyingi bayera ko mukene wo mwaka guli simanye koko jema amagumba ge mwaja ku mbaga ya gundi osegera naye wanu guli ko koza katukula atenga nakubuli datenga training embo obutali abutwa tujita poison proofing atena cho kirala kiwanvu nge embo tedi akibatajiwa deba no sibano babinti basudde kuba wali emabega embwe ino kuba n'olusu olwe waka kati gojiwera mu plastic alimu ensu munana ojibuza buzizo already kati two embwe bwe tuba tunadda ku ekyo embwe ina kulira metallic dish one in a particular place particular time si kujiwa gwofunide mmere jitaye wali zaka wanu wansi wewe kitanda simwe wansi wani no nchali lero ne lya kunyali chene bya munana onto esasa baisa wa 10 nemu embwe bwe bya sawa biyo banya sawa 10 nemu 12 embwe ya mere embwe ya ibadi ya yidda ngehozi embwe te bya byoja nsiyo na semanyo uli kakati ebintu byembwe nga twatanzo bilambulula biwanvu binene eranzo omuntu wangamba sechuli tenga yaga lembwa butalia butua mugamba twenye ngeyo ya beyi mukama wangi kwa hiyo chizibu chibawo ababi baka suke ebinyama munda atebo ofuna nga incidence yo ntiba kasuse ebinyama nembwa zaadi de zafu do ba zifa butwa butwa manya within a week kwa nabo tewe bagenda kuchalira ababi kati inza aba manyi ma tebachi ala chirecho chenyine si chirecho nali bamanya kati bakidi alinzi mu week emba agira kuchali bajja nabo tawula kubanga bamanya chabadi chibale mesa tebachi achuli bafolo wingide una kulumwa babbi Togo chulia, kati tegeza baajeze kati bajja. Kati nze gwa manyi mangu nyo gwe nkubira. Wachiri gwa mpangise yembwa immediate. Gwa no linda ate ate ziza afa. Ojja kitegere kina dako linyumiza. Ateze bino byenku gamba bwe mbiga mbaka ti doctor, nota biuliza. Na oyita we nnaku nebi kutuuka ku mbasi kya kusasira. Owulide. Era bwa nkubira. Owaye wambwa ababi banzibye wano. Konze bali yose singa bakubide dana emboko. Why? Kubanga fabadu gavuchi nazula wa Uganda. Oba mu Afrika, oba ya Uganda. Tulira yo tusoka kuwekone na dala. Ne wekona, meze nkubye. Nika ulijio yoyita wa meze ya kukuba. Meze ya kukuba. Kachitegeza, ona kusoka kuwekona. Gwa ulire. Nye kwa butali ndevyo. Mba kubba, but immediate. Tulitile wengwa. Kati fabamu. Fabamu. Omuntu wakuba nyembwe, chitune nyone kubba na nyembwe zibili. Kwewe mbade njagala okubuuliza nti waliwo ekikomera ky'otuukamu ewantu nga baagula embwa ensajja abantu ze basinga okwagala ekyo nakyo genda kimbuulira ku nsajja n'enkazi eriwo esinga okukuuma kayo nabeera n'embwa okumala omwaka tefuluma kuba edda wabeerangawo omulundu gwo ng'embwa esobola okuwunyiriza omulundu gwo n'ozisanga mu ggobe ne zigenda ne zeeyagala kakati eno ey'omu kikomera yo obutonde bwe bubanja ngeyagala ekola etya kyekibaawera kikyamu olw'ensonga olw'ensonga nti embwa bwe neegendaga ku meeting season eyo
bwe banaba bakugulira geti ekiro nga yakitegedde nti embwa ziri mu gobe ligenda kudduka kubuleko wiki singezi naye mu wiki sebiri omujeezungira eyo bwabaawo abamanyi embwa nganzi ninkisa ngeri mu bubwa buno bwe baluzunza bwe nagambye buno buzunga owekatwe najja nankumbi wabwayise ngeri mu mbwa embwa ennungi ngeri mu mbwa embi bw'omanya nti waliwo ekizibu waliwo ekikyamu kati nze bwe mba n'obudde nsobola okugoba embwa eri nengifuna nengitwala so mu ssaawa ya meeting ngina gikolera ki mu ssaawa ya meeting era kwongereko nakuginyweza kugisigwa oba bw'oba ng'olina mukwano gwo alina same breed oba alina female gy'oyagala ng'ogigireetera naye embwa ensajja si nkuumi nnyo zaawaka badde abantu ze baagala tebamanyi lwaki embwa enkazi yesinga okukuuma awaka embwa ensajja ze zinoonya enkazi gye ziri si bwe kiri kati zenkazi ziri wano bbiri they have nowhere to go era mmeero ze zijja kukoma bweru wa geti wali naye zino mmeero zaagala zipenetratinga ziwalampa ekikomera zigende okitegeeta kano twako era nze mpanya abantu b'amagezi abamu bw'oba twagala byembwa byakuzaala abantu abamu waliwo amaka gotuukamu nga tewetaaga kubaamu zipapies nakubeeramu embwa nga tezizaala kubanga ne zina ebbiri tebazisobola osobola ozitwala ku ssajja neba nga tezaala zogwa enkazi zo tusobola okusalawo bemmanyi abamu bakama bange asobola n'enkazi nga namugamba tufune enkazi zaffe zibiri ezibeerawo like for 2 years emu bwegenda ku meeting swing tumugamba eno nakawojero tujjajiwa ensajja nagamba wamba bwe gitwali bwerizaala nze njagala akaana kamu gikomyewo nengitwala nezaala nemukomezaawo akaana kamu ne maama waali ate nayo nga yenkomyawo papi ebankazi kati netulinda nendala nakawojero omulala nti bw'otwala eri wasigalawo kubanga embwa gwe oli bwe yayiwala nti nze nembwa yange emunkambu kyayogerako etakimanyi kubanga embwa egenda kulwala ND bwerwala eri down ani ali ku mulimu okitegedde kakati kitegeeza zirina okuba ina teamwork eno bweyeba yandwadde eno namu eno yazadde eno eri ku mulimu eno eyise eno owulira naye kati gobeera nemu nti wazaala gwakaana kamu weewaana nti nakaana kamu kaka mungu agende akayite osigalire awo waliwo emmere eno etundibwa n'emmere eno gye tujja mu zirestaurants mbakyali baffe mmere ki eri advisable okuwembwa emmere ya zirestaurant erudda mbi why obeeramu omunnyo kamulali ebintu nfe ebirala ekyokubiri oli ayinza okuba yayasizza ne glasi weyakuŋŋanyiza era yasudde mu bimere biri byonaokima olweggulo simanyi owulirabimere byambwa owulira kakati gotwalire nati gweze gwe kawungezi baketi yange empeereza ne bagikuwa gotutte ne bagiyira wali kati olaba bweriramu ebikava obucupa bugi efuddukamayimbwa bagiwadde obutwa guwa buleese obutwa se kakati olumu emmere tugireeta bw'obanga olina restaurant gye weesiga nga nnungi nga bali somehow clean oba bakutegeera emmere yo fetugyozaamu amagumba gali ne tugatokosa ne tugafumbamu enjala amagumba mugaddamu ne mugatokosa yeffe ne tugajjamu omunnyo embwa teri mmeti kulya munnyo teteekeddwa kulya munnyo emmere yona erimu omunnyo terina gira okugjako eyammwe mweyawaka wano musobola oggiwa naye bino byojja mu restaurant nnyo leeta aa akoolumu ku pate ku lumbe gye wagenze ku pate gye bakuyise eri awo osobolaga okuleeta kaalumu ako yes naye wano okufumbira embwa tebateekamu munnyo n'omukozi omu namuleeta ewakaja tuyambakoffe ku byembwa ng'abaana bayiga emirimu nasanga entuumu y'obutungulu bweti ennyanya bweti ate bino biti nati tugenda kufumbirambwaeragisiikira akas nagamba batuli ku kiwano naye byona byonna byakuyiga ekyoku omunnyo ogwo gulwaza embwa neguzijjako negupiringako bakot embwa omanyizira embwa zosanga ku street nga ziriyawo bwonna bulinga obukadde bwavaako ebyoya obwo obuba bwoba bwalwala obulwadde bwetuyita mangi biringanga biguuna kale naye nga biri kuli tebuwona mangu obwo obulwadde buwona naye butwala ekiseera kinene bwenaabanjanja bembwayo nja kujja nga buli bwankusaba mpaayo 8 mpaayo 12 mpaayo 10
utamini yu hambuwa nusente za ansaba. Ningu wa gulwede uli, bubu genda, na yu lukwa kwa yagala kubanga teka kwa switch. Nchi gase tekuli, no. Kujabu, buona mpola mpola. So, emele ya supermarket, ili mwelika. Waliwe mele jivatunda msupermarket. Sigenda jio gila. Na yu singa kwa inobu yinza, na yu company nari jigude kwa musangu. Emele ya yu elwazi ze mwazaba antu emiaka. Mbwa zijiria, neziruwaza, mbwa neeria emereyo. Emere ya tunetaniko formatinga within the body, mbulubutu luwayo. Mbwa needamu structure ya haina. Ya bubobo, bubobo seguso. Mbwa nyo, needamu structure ya haina. Mbwa gumba digadda kulimu. Mbwa kata mbwa mbwa netanika kukumela. Neziruwaza mbwa digestive system ya mbwa. Munda mbwa. Kati ya pere ya mbwa mbwa. Pima. Webanzi kwa mkwanu kwa angini ya kusanga kwa ujigu ya kugamba. Zene mbili, tuwalijioche za katikati. Tujioche. Kati. Wakebe lomo tindo. Ene, olaba li makebe la vitu yamba. Weba li nyuka. Kati wajia kubi yembwa. Atenga mentalite yaba abamu habiembwa. Yembwa. Wajiwe. Tajua value. Tajua value. Kati watalari degu ya human being. Kadego kubi yembwa. Kakati mbili yembwa. Ati wali mbili yembwa. Enu njenyonti. Weya bayi. Mbwa yuwako kabila sikuwe kati. Uwanga bu daddies. Mwajua yumusuwani yayo. Uwuma loku ya menyo alita zama zinga bisa. Mkule ya bayindi. Atenge mbele ya elimu ingredients nyingi. Teri ya nyo, eli yako katono na nyo anyo. Na ya atenge eli healthy. Na ya loku eli chipu. Eli chipu oli amala gagula. Abantu abamu. Mwalu ni baka mabangu. Baina potential gule mbele ya mbwa. Ulichomu gama soro chigula. Na ya ali loko. And primitive. Ngebitu olokuwa yakulira ye wamwe ewabu ji yakulira obwengeri je babu isangamu aloza nezino zasanze kuchivuga bajozisa atenga bintu bilala kati mbuza bibuzi biza tuli kwano no bamita dogi dogi wambwa omulimu gwe omukuru gwa ku akaka santi embwa zibera bulungi mukuzitunda ne mukuzirabirira emazo kuluma nze kiche kiddako embwa nze wakati mbwa webe nnumi kubakati ojja kujjo kwa kisago chambo kino chose era mbali ndi akubuza ti banga lyo maze mu mbwa tozina mu bisago bibi no nina bingi eno yanuma nange na luma numu okunta neno yanuma nange na jiruma bulumi kakati embwa buli gwe kuluma bweti kwefu ku magezi go gojaga oduke kujeti kujeti atena yesike zina. That means this peace ejagenda nayo kubanga yeja kusikira chikute chizeno. Kakati bobo li brave enough, you have to come closer. Mbwa. Kuluma no. Elinga la babandi tewesika. Weba eja kukuba. Wajoki dakantu wakalunje. Katibaji kutekamu jisembele. Iwe na ye gononye kakodiochi kajejako. Nze nazi switch zye kwa tembwa. Omukono guli mukamu. Omukono guli kumu. Echirunji. Tekuteno wansi. Yekute mukono. Kati atuwa mukono kuli kuleveno. Kati nangi wanunuma. Atinze numa nyindo. Mwenye nyindo yembo ilisestive. Kati goje kankwa yukani. Goje goko wate goembwa. Goje kubeka kajiku nyindo. Goje kulewa cheneela. Goje kubawa negendeta niko kwa simulange kegendeta. Kwa huja kankwa. Kakati, you just imagine ngojirumi. Chiba chitia. Uloza tekutade. Kakati. Uluwa kukwata. Nawe. Ye, gweto papa. Akunyumize yuko nina mkwanu kwa angi, ye fulari mubiembwa. Afuna kila yanti, kila yanti ali chanja, zimbi ya makage malunji, contractor, ya mugamba ya gala mune embwa. Mkwanu kwa angoya mani contractor. Ate mkwanu kwa angaba nyinzi, nime embwa. Kakati, ansama yembwa, jonyo ya yembwa yeka mkwanza nzina, mfuna yubo wemu. Mbuka sina yonda na yengi na kuweno, netuke na feka mchao, netufuna yenda ya German Shepherd. Nyinga ajireta na ye muruma. Mwanyinzi buliwenda ya mbwa ngelistabodi, nangu itani kukunyiga. Kati ninge soka ni mfuruma mmotoka. Maloku juwa muka treat. Netu ingile mmotoka. Nini tula na ye mbabika mbak seats ya. Nini tula na ye. Tutabula, tutatula. Netu gana mpaka chanja. Tutu uke chanja. Tulambula. Musa yazi. Ye masho nye nye nyo. Ateno nga mmanyi kila yanti wanda. Kuyanda. Mutaba ni olio ya. Kati hatiba nunebe unyo kunda vanti mmanyi. Babadi babuloka. Weba babuloka. Nye mbaga nati nzi. Umanyi foba celebu. Foba fans tuina vanti. Kakati. Mkamawe. Netujijamwe mba tujitambuza. Umanyi bole tembwe wapia. You have ojitambuza territory yonna. Atete gerina abawaka. Mutujirete waka.
Mwaya lumono koligi gwenzi zina ye. Ya munu masiri ya asiri. Yane kala joni embwa, joni embwa. Na mga toluana, nati mwefulanti mwanyi embwa. Toluana. Nge muluma, nzenga sipapa. Nji kwata switch yange, ne muta. Na ingo mkwene guyuziza, yuziza. Ne mtu wala kumalu kwa mwali, wali wechisasi. Ne mamu tunga tunga. Mbamu tunga tunga. Nitukumau, ne mungama kakati nilo chichamu. Nze mbwena jiwa yuko katwiti katono. Na yuko teya wanga ala uu. Why? Chivi nyongo lese mbwe wa kila yanti. Nga wewa ananti ya jakola ABCD. Choka netani kila gugokuruma. Kugokuruma. Kusegeza chikubobe la gu. Kwe gamba abantu wabamu njaga lanzi. Dokita kwefa mundu wa jange uunge wakanga zikola masanyalazi. Muwe respect. Gomulabe vyakula. Gomulabe. Obeyo ne knowledge kwa sikaya kati oba mazi oyigeyo knowledge neto jja kuyingira buli kimunti ze gwe nchisobola sebo jja kwa byo no tapu zijule wa ne nyumba yone jula mazi the way fulla ino match kakati nze mpanya abantu amagezi ito omuntu asikola ekintu ekyo gama senze ne bagamu kuba gakuboyo yamanyi yamanyi ye gajja kunkuba gankuba yega tegajja kukuba kya kimunga yi yes kakati enyine emulima eri okuboyo yagama John namugama ye Nibiyembo mwembo, umayomu mtu wali ya kusenteze mbo alabanga atakoze za maanguzi yao. Nimu ni mstuwagu. Kakati nange bino byo nabino. Sewa biwundu byambo. Kakati mbo, okolo tuyo butalwara rebizi, butalwara kubanda bebi wundu, inabi inji. Ninabi inji. Nuku ziri mwana wa ziruma. Aha. Na ye mbo techitegeza nti mbo buliwe kurumie, ti rebizi. Bosanga nge mwange risi tabo neduke, gubone, gubone, bichi. Nawe duka, mkwa magezi. Na mwe. Mwamutu yinayina kutunanda babo. Laba nge mbwange gubabuli mwamutu. Duka. Kubanga tumanya inzo kubwa already mentally disturbed. Gweto kiliza nituwa kubwa manye vya mbwa. Nange mwenyini nze. Nange nago mpujege ndeza. Nze nina tactics zange. Ati gwezo utayina. Kakati. Gweje wali. Obo yingira mchikomila cha President Museveni munda. Bana kubulize ya vivuzo. Obo yingide wa goma nye. Na ye gwe duka. Kakati mbwa wabanga ya wadobo. Iruma nevyuma. Nyumba zine wazo. Nebo olete mene ngojije kuhoteli esinga wa nubasa sireno wa Sheraton. Esinga wa bulunje mene. Teja jiri. Atemu mateka musio na tuina kuwa tambo ino tujitere kamo keno ya yoba mkasto de wali for 2 weeks. Within 2 weeks ino kufa. Nga funye obulwadi. Ngo funye obulwadi. Ino kufa. Kubange eva teja tenyo. Two. Na efe wano tetuina budogu. Mbuninde, itereka hao, sema ani, ewani, mumakagani, ngeiruma buli omungo ba ngeiruma achi. Katifinda tuwa mufia. Era embweyo, abasinga tuina fojita. Era mateka tuina jita. Kakati isi denseno, yaba dewe, ya doktor, anyo, yaba dewe, yaba dentele. Nse ewa, ee. Oyo, buwa muno nyeleza hako nogena, nomu interview inga. Problemu si imbwa. Problemu ye. Era ye mbwa, yote ina. Teina musango. Ie, ya menyaka yumba neri yungana wa mkama wayo. Teina musango sebo. Omwana gubaru mi wano. Leidi wa waka. Omwana wa mugaga. Omwana wa mugaga. Omwana ya bade guwa miezi mika? Ya dewa miezi. Haga wa munana wa muinda. Au. Na ye mbo oloza. Omwana oyo singa ba mu introducing ago ku mbwange embozi manyiti walu family member omupya eyajja yali bade kete mumanyi tu omwana wa miezi musanvu tu embo mwanjula yote yili boleta omukozi mwanjulire embwa walu mukwano gwange yaleta omukozi yamutusa kiro sawa nga 3 nya namugamba ku machato gulawo nga tunaba kugulira Kati ngabo manyo mulimu omupya. Oba iga oboya galo. Oyagalo kulaga nti. Woli okola. Banazuko kidango rujja ruweze. Bagambe nti ono twale semanyi yagenda okuzu yagenda okuzuku kango mwane mbwe mulumye. Meji mupya. Nasemba yoku mayanga yakamute ka milioni 10 na mukago mujjanjaba. Njala omalirize. Mbwe bweruma omuntu. Obango omuntu eyekonye wali. Nogele neba kuwa yaka isu katiti, katato nasi. Uwe noba nujanja wago chivumbi. Na yefa tunina mentality mbobu liwe kuluma.
mateka nti oli mulwadde ogenda kufa kiba manya abantu ekikyamu inza bino byonna zisigana gakoza mu dwaliyo banange bayanye ngende ejindi no nze kimanyi bomanya ate mboze nakatta nazo nange sizimanyi muwendo endwadde yes kubanga manya how to handle yes nyeza zine zinumye nze bali kinjikola kuti ya kimanyira waliwe mboze abantu gateyambala nga mulujegere buchangeza alibwa kati yeye yagala kula biye yagala na ajiteka mu lujegere yagala muluma nenda nyinyi wali tashola jiteka mu lujegere kakati kitegeza waliwo batu au kujinaza jisala ko jitwitinga ataba mu bamanyi embole wachite wachitadde kuchire choko mumwa embole bebate kumanyi ojigani wa mama simba tulao kanja kucheka ko mazo how come chije chite cho uchigera umwali wachite waji kuya kaisa akajengasa yo nabyo nembwe batabimanyi kokubanga gwe kulapo ole mupia erero no kulwanagana nawe kubanga goji singa amagezi kuna tactics zayo simba bwe mal boba o ekulumye mu dwaliro mwabati ennyo oba mwe mukimutekeddu ku mugene mu dwali nze byange bilala ebibyo bilala kubanga bilala oli museleka kati ndo nze ndi molu bwapo bwanze ebanga lezikulumide mwe bali nyina fuka mu kondi molu kakati mwe mu mugende mu dwali bakutwitingi sagala ogambe kwefu nti wambo yangamba wanontekewo sebe aha kugenda mudwaliro genda mudwaliro nze byange bwo tulina marwaliro ki entebe grade B nze sibyo manyize nze kala kubima eranze kugamba dwaliro liyo kumpi gende kirudu mulago nze kye kugamba kubanga saga kwashu walinga ntino genda wona na yenge embwa kye kugamba twebereremu tuzimanye oyo instance kwe yabate tunewo mwami oyo bwo munonyereza embwa sewe teina musango mwe banna mawulire nze gwe kusaba singa kibadde kisoboka nogera no interview ga go mwami oyo ujja kulaba nga tiprobulemu ye era nekirala nakayumba kayo kitegeeza kabadde week ati nga bakalabidde ebbanga ddene tekeryawo nani hawu kamwe embogo yakakubye nefuluma so bw'ozaala omwana mwana wa myezi musanvu mwanjulira embwa embwa etegere waliwo omwani wa tuli kyekimu omanyi kyeringanga bw'onoosiba gwe ekisenge kyo kimu nga buli bw'ogenda okisiba ogenda wali ku dduuka okisibe wande ojja kukyera biranga oli lukanya ogenda Masaka presha yinza okukuba ogweri ozirike naye abantu bakubisa empisa tikisenge kya daddy kiti bakiyingira naye babanga kigule ba mulimu kite tebajja kiyingira mbakimanya ne kubuli kasera balage nti onyweza anyweziza kiki kati ye embwa nawe gwe buli bwokweka embwa egamba lwaki oli omwana bamukweka eri Gwamba tujja kweyongera abakwagala bawe namba y'essimu enamba yange 0772 66 0048 eyatero 0702 66 0048 amujoni dogidogi Wambwa Makindi mujagala kujjako gy'olundira kuba leero musanze ku mulimu abadde ayina wakola we musanze tujja kuyitako lumu nze sijja kukira kutambula nazo buli kimu nja kikulaga buli kimu weekiri tujja kufisayo obudde bakama baffe balabe n'abaagala okulaba yes neyanze gokunkyaza so mukama wange nolala so gokulanga buti wendinze naye omusajja ajjudde ebisi kati eno yakulumye ddi eno yandima lwa mukaga ati eno soko byebimu mirimu Dr. Kwef, ku mulimu gy'okola waliwo gwe bisago ebyayo n'akola mu banka alina gwe bisago ebyayo nateka sente zitategeddwa kulaga oba misi wati kati eno yakuluma lwamukaga eno byebimu byebimu kubanga nali njikolako nga yakwata agoya nsanirira nenkwata omukono nze sijja kupowa kati eno yakulya nawe eno gwe yandumadde emyaka nga kkumi emabika neno ate neno yali gwene ya musirikale mukulu mugamba mukama wange giteke mu lujegere naagana ati kayagala kusenga kagenda sonde na mugongo nabira na munga awo mugamba kigiteke mu lujegere egamba mukama wayo kati olwonze kati nga nze nago okutoba nayo giteke mu lujegere ate ngiteke mu motoka ngitwale nze motoka eyange simu yiye kubanga yeye etasobola kuyingiramu ndoze kugolaba ndoozi kugamba ebintu bingi mukama wange kale mbozi eno tujja kujeyongera joni dogidogi wamba munonyeko buno obwa ngena gokusala ko nina mobile saloon yembwa kakati buno bakusala ngena bugulumira kusala ko njala oba busigala chute kisi kisinzira kala zaba nangamba
Jenja kubusi gaku. Kati wawo na wuna wakusala. So mumunonye kumo mwe mirimu, msajia experience ajine ye mbwa mumunonye kumo mwe mirimu. Ate wambuli zanzo unani wambuli zanzo mwendo gwechiro. Echo kudamu nchimanyi. Kumulimu guno. Ogwe mbwa. Tuwambuli za buloka sema bazi kumo bati ebe sibi manyi. Sema nye ndiga yaza denti. Ebe sibi manyi. Kale mweraba, juni doki doki tuja kumwe yongera. Mweraba. Zito jeno suppliers. Tukola sabuni, lukudi sopu. Tujidumula tumutunda kumu kanana. Bubango ina empty. Watu ina empty, tuwa tukuzwe vidi vidi. Etujia ntubila na jig. Bine vya infectioni, maruari lo. Jig heo mlonji nyo. Nesidumula nisio tutukula kumituwa lukumi. Ntugia ntubila na clean master. Mutoileti, mubinabile vionya. Oteka putesi mazi no yuwa inokuta, no yuwa inokuta. Tudamu kuja kuchuunya chona. Namba yangu ni 0782 023 083. Leo nyingi ndio kwamba kuletea bulletins.